amazima nukuchana ya fazula amazima expressa ndio maru kakanda the unbogable guy the guy that your mama ndia bauta ya mani ya wetu chyo ya wetu wala gana timu zula amazima ukujoko kukuta na barabara kabisa as usual from here to here mwaka kumwaka wetu chyo wetu tambula barabara kabisa is another beautiful day mbele umaru kakanda the unbogable guy the guy that your mama ndia bauta so Awantabali Oman, Abdabi, Qatar, Jordan, I love you so much. Awali Abdabi, Saudi Arabia, Awali Mutaki, I love you so much. Awali Mubungereza, America, France, wherever you watch us from, Congolese guys, nawapenda sana. Awantabali Kenya, I love you so much. Thanks so much, thanks so much, thanks so much, dear. Awali Kenya, barabara kabisa. Vinji nyo, hevi tambla Mugwanga. Bange liseke mavega tuakazika mkada fedeo baby deo mganda ange kama katonda amun zimirende abasama gama ina lilahi wa ina lilahi rajihona na ye simanyi chengendo kuogera wachi gena kunyiza abantu because wana yogera wano kunga Evelyn Lagu amazokufa abantu mwa tambuzane musalamu tikitoko ne mutambuzane mutambuza umaru ayogende bubi na ye ebisere bisingo muntu tasoka nakuuliriza statement ye kasta au na atani ateka wali na gamba la haula wala kuwata banange umaru kakanda ayogende bati maswali isimanye wa maswali atande yo banange nagenda kulaba mwala wa maswali isimanye maswali ninyamba banange atina ayogende chechivi Ne haba tutebama la soka kuuliriza Luwachi njogede wentyo Omundu tasoka na kugaba yi Because mazima gatonda Amazima gatonda mungu Oli haba afude Na ye sobie ziba deo Unze nawe tuba tueta gozi golola Fena tutambulira mu nsobi Tetwagala tuberenga bwana bwamba ata ntino Kano kagwa mchinya nekano nekagobera nekagwa mchinya nekano nekagobera nekagwa mchinya Chopwe buzana kone bugamba na yeba na wagweno Nze lwachi nange nino gwayo obwana bwe mbata bwe butwe bubera kamwe kagwa muchinya bonna bukomekera bugudde mulwachi fena tubera bwe tutyo so bwana yogera ku sitemeza ivile lagune mwenyiga ne mutambuza na ye kansubira kuluno temujja kunyiga mbadde nsaba mu mpuliriza bulungi because twali wano ndoza mu miezi nga 11 mwe mabega abali ku chano yange mwalaba Kadame ya janga akaba ngagamba baby deo amufeze sija kuogera vingi because mujja komekeranga munga mba Omaru Kakande ya gamba ya yaloze baby deo neda katonda ya yasazewe ntu ukoze na ye tuyigire kwe bintu vingi ntibanange abantu bano tubakola ebibi na ye abantu basigala bakolima Mujukira bulungi nyobwe nakubira baby deo esimu Mujukira ebyaliwo byonna kadama nga akaba baby deo yamusuza mu musabo bwe yali amutwala simanyi bwa mutwala mu nsozi zawe yeyeyo simanyi ensozi simanyi ziri 40 poto ba wao kwa yim simanyi weyo mu bakonje eyo mbujagendo mu obyo buganga era singa sinze na stoppinga kadama ne mugamba togenda yo simanyi usinga kadama achalo Sazi nojo njogere la kadama alieri mchalo na yogedeko na yon nako uloko usajyo. Obukade volumosu obukunu ukiriza mwa atano bukagena. Obulamu bukasira. Omanche chitegezo kulia kukadama obukada atano. Wachi lidi yake mituale atano kumi. Obukada mituale atano. Kala kakade. Na yomanche chitegezo obukada atano ungo obulide kukadama. Obulamu bwona bukasira ana. Katimula boyo wetu wakula kwa wentanga uzi. Mazima dalabu wafune chizibu. Netuja wano. Nenjo gira irana yaba ina ya Umaru Kakande. Hayo gende chino badnange. Badnange Umaru. Umusajia mulogo. Umusajia mubi. Ndama na. Anayemu manyo musajia wentanga uzi obulumi bwaitamu. Oyo muvubu kasentezo na yali Dubai. So nezo no wente. Obukanda asatu mnanuli ya kwata na. Na buli nata komoko nentanga uzi najifu nchene kiyani nyem olina akwata na kifuire ddagala mumanya bulumi mumanya salo olija amusalira
mumanyi obulumi bwayitamu musemba nnyo okulaba omuntu kyakoze oluvannyuma naye ne mutalaba oli eyasooka omusobya so nekadama ali eri akaaba ate ono wentanga wuzi nakizudde yafera abantu bangi nnyo abantu bangi waliwo n'omusirikale wange ali e somalia naye yankubidde essimu ngagamba wentanga wuzi yamufera waliwo n'omukyalo omulala naye naye mmwe mulowooza abantu abo bwe batyo bwe bamala essaala ki gye baba babasabira eyo gambye kadama ali eri mu kyalo ensi yamukuba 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 naye nga mujjukira ebigambo byenayogera mujjukira abatajjukira puroguramu musobola okuddayo ku kyano yange lowooza giringa emyezi 11 emabega musobola okuddayo ne mulgirawo zaali parties nenjogera ne babidewo ne tuteesa n'okusisinkana naŋŋamba gwa tewali kyosobola kukola senta ezo zakadama basiru bajjajja bebalaziridde nakwata kubukadde olumosi obukonuukiza mutandekaaga yakwata emitwalo egi emitwalo ebiri gye yasindikira kadama n'amugamba agula ekyokulya egi era mujjukira bulungi nnyo temujja busalamu mwogere birala naye nze nkugamba nti ku nsi ya Mukama kuno tuyise bulungi abantu bingi nnyo byenzize nga njogera wano bwe banumba wano abaana ababanja ema banumba wano ewaka nasitula mutabe yange neŋŋamba bannaaye ema bw'aba mugezi asasula abaana bano ŋŋamba bw'aba mugezi asasula abaana bano ebiri ku muganda wange ema mubiraba nayogera era omayo omuntu gwe nasandyagadde ekintu kyonna kimutuukeko because oyo alinga muganda wange era ne bwe kiba kisobola mukyalo era kinzibuwalira nnyo oli ne bw'aba aleese puroguramu kinzibuwalira okwogerako ema era bingi nnyo bye nagoba naye ate n'abaana bali ababa bali mu bulumi nabo batunuulira basente zaabwe nabo batunuulira n'ogamba naye fena fena tubeera n'ensobi fena fena tutambulira mu nsobi fena tusobya fena tu tukoze ebibi abantu naye otuukako ne weekuba mutima n'ogamba nedda kino nsusse omuntu obukadde buna kumi bungi nnyo ku muntu ono sisobola bumubbako nawza mulaba naye natuula ku wano natuula mu ntebe zange wali ng'abaana banzinzeeko neŋŋamba naye abaana bagamba oyo wumala ayogera bw'ati wumala fe mwakiraba bameka benjogedde nayogera wano kupita sise nenegayirire nabwire nemukubira essimu n'anvuma n'anvuma amatama amanene nti nekisajja kirebera amatama mwalaba ebyatuukawo yakomeekerera aliwa ani gwe njogedde wano n'atafuna kizibu so bannaaye twegendereze bakadama bano be tulyako ssente bwe tumala obbalyako ssente saala ki ze batusabira eyo mwe mulowooza omuntu omulyako ssente obukadde ataano asatu n'atuuleeyo okweri n'asirika program zuula amazima no kukyana yafa zuula amazima express ebigambo bye njogedde kansuubire nti no tewali gwe binyiizizza bw'oba nga waliwo gwe binyiizizza ng'owulira njogedde bubi nnyo amazima gali sijja kwetondera wabula nkugamba bugambi nti n'oli musiru byongere okkunyiiza ate oli musiru nnyo bampitawo makakande tugenda mu show ya leero nti mwana muwala alumiriza sisita we okuba nti no amuloga era amulumiriza nti namumazeeko sisita we no amuddirako ddala ono ebbeere yalita ono n'alikwata sisita we ali Uganda ate mwana muwala ali ku kyeyo alumiriza nti n'ensonga zino zirimu ne omusajja ndowooza bafa musajja katusooke tugendako nayogedde wali mu intro so saagala bamala budde katusooke tugendako mu vidiyo za mwana muwala ono kadama alumiriza sisita we amuddako ddala ku mugongo nga bw'ayagala okumuttira ku kyeyo nateera bw'ati bw'ayogera buzibu bwennyina kati mwami wumalu nze ndi mutolosi ndi eno Saudi Arabia naye nkola abweru ndi mutolosi najja mwene ennyumba ogikolamu nga ndi mulamu mu nnaku z'omwezi nga zaali oba 22 ndowooza natandika okuwulira amabeere nga gannuma
mabere gannuma, mabere gannuma, nga gansanuka ng'omuntu ayonsa. Nebuuza oba kiki, ne nnindako ennaku nga ssatu nga bwe nesiga olive oil. Nagenda okuwulira kinsusseeko. Wiiki eyo bwe bansasula omusaala gwange ne ngenda mu ddwaliro. Nagenda otuuka mu ddwaliro ne bankebera, ne bangamba nina amabeere mangi. Ne mbagamba sirina lubuto, maze emyaka 67 siyonsa, amabeere gaavuddewa. Ne bangamba nnina omusaayi mutono, kuba bankebera nga nnina liita 6. Yali 6.8, ng'ate omuntu alina kubeera na 12 liters. Ne nkomawo ne bampa eddagala. Ne banzijanjaba, jjukira oli mutolosi, ssente z'okozesa nnyingi, omusaala kumpi gwonna gwaggwawo. Na mudwaliro ne bamala okunkebera. Kwolwo saafuna dokita, basaha zaali 6 ogw'ekiro ne nkomawo waka ne bangamba nzireyo enkeera. Enkeera we naddayo, ne bangamba omusaayi mutono n'ebipapula byonna mbiyina wano. Bankebera ebintu bya mirundi oba ena, musaayi, blood sugar, n'amabeere ne bangamba nnyina mangi, omusaayi nnyina 6 liters. Okumaliriza nga nkozesezza akakadde kalamba okwejjanjabisa. Naye ne ngamba kiki ekyandeese amabeere amangi? Ate ekirala, n'omusaayi ne bukendeera. Nze mu nju mwendi sikola nnyo kuba saa 6 mba nnyinyusa emirimu gyange ne neebuuza oba kiki simanyi. Naye ne mbeerawo ne nkubira oyo mukyala mukwano gwange akusindikidde ssente ne njogera naye ne mugamba baako ne woolaga tulabe kino kiva ku ki. Nasooka kukubira mukamwannyinaze muka brother wange n'angamba muula nnyina we nsobola okugenderako n'abaako w'agenda. We yagenda bye bandagula saabitegera basooka kungamba ebintu biri mwene nnyumba. Simanyi baabikolera ku mwana, simanyi gwe baazaala kubanga basoose kubundula mazzi. Ate n'ambuuza n'enzaala y'omwana wange omukulu. Ne ngimunnyonnyola. Ekyo ne nkita n'esigala nga sikikkiriza. Ne nkubira oyo mukwano gwange n'abaako gye yasooka okugenda. Ne bamugamba problemu eva ku musajja gwe nazaalamu abaana kwe twayawukana naye. N'agenda n'ewala era baamugambye ekintu kye. Mwami Umaru era nga we nkunnyonnyodde, omusajja yanfuukira ekizibu oyo. Omusajja yafuuka ekizibu. Nagenda okuva e Jordan, ssente zange ye gwe nali nzisindikira. Nga twogera bulungi nnyo, tukole eby'okwekulaakulanya nga omanyi. Omusajja bw'omanyi kubanga nze famire yange nali nagyeyawulako nga nasigaza musajja. Olw'ensonga namufumbirwa ng'abewaka tebamwagala. Kati ne ngumma ne ngamba nze kambeere n'omusajja kasita tukwatagana twagalana. Bagamba nti oba musajja famire yange yali enjagaliza musajja mukagga biki kuba baaliwo ne mbagaana. Ne ngamba kambeere n'ono tukole osanga tunaako ne tubeera obulungi. Ne ngenda e Jordan ne tuteesaganye kuba n'abaana nali nabalekera ye nga yabeera nabo. Mugamba tubateekemu omukozi n'angamba nedda maakimu abaana nja mbalabirira tetugenda bateekamu ki omukozi. Ne mugamba it's okay. N'abeera n'abaana nga ye gwe nsindikira ssente buli kimu buli kimu Mwami Umaru. Ne nagenda okudda e Uganda nga talina yadde 10 neki n'ekimu. Ngenda okudda ewaka okukomawo waka okuyingira mu nnyumba ng'alina akaluumu ke yateeka mu nnyumba kasibibwa tekaggulwa ekisumuluzo atambula nakyo. Naye ate nga bwe nali e Jordan nalwalirayo nnyo nga bw'okiwulira nalwala gino emimiro ne gyegatta wano nga siminyo yadde amazzi tegayitamu yadde ki emmere bambi ne banzijanjaba. Kiwulira kuba Katonda yali yanyamba nga famire nafuna nnungi nga bandabirira bangulira buli kika ky'empeke obulwadde ne bugaana okuwona obw'emimiro. Kati obulwadde bwe bwagaana ennyumba baali bakyayagala mbakolere n'obbakolera. Myaka ebiri egyaggwa kati baali tebampisa bulungi nga bandabirira. Naye olw'obulwadde nasalawo ne ngamba kansire ewaka. Twajjira mu budde bwa COVID. Bwe twajjira mu budde bwa COVID ne ntuuka mu kalantiini. Naye ng'olwedde nali nafunye da information nti ssente zange Uganda zireka tezikola ki? Teziriiyo. Kubanga n'omwami eyannyambako okunziza e Uganda era nakontaktinga mukwano gwange n'agenda ku musawo Omuganda.
ye yanyamba okunkolerako okudda e Uganda, ye yangamba ssente zo teziriiyo. Ne nguma neze natuuka ewaka, nsanga waka akasenga akataggalwa, ngende oyo omwami mubuuza ngamba omusajja yagula amajiini. Ne ngamba nkoze ntya, ntuuka ewaka angamba mu nnyumba tetulina kuliira mu byennyanja. Nze omuntu eyali agenze ng'ewaka ebyo tebiriiwo. Kati ne nguma ne ngamba ne mbeerawo we namusaba nga ssente zange, nga ngamba ssente zaafa, ne mugamba kumpi 20 million, zonna zaafa ki? Waaliwo poloti mwami Umaru gye yali yagula. N'aginaka ne mugamba omanyi, tutunde eno poloti nfunemu ssente ezikola. Oba ssente zaafa, okay, tutunde poloti nfune ssente ezikola. Umaru omusajja yagaana otunda poloti n'angamba mbu buli wagezaako okwagala otunda poloti omuzimu gwa maama we gumugamba tageza n'agitunda. Ne mugamba omuzimu gwa nnyoko gukugamba togeza n'otunda poloti, lwaki gwakukkiriza okulya ssente zange? Ebyo byonna ne nguma. Ne njiyanga omukazi. Mwami Umaru, mbadde nkusaba onnyambeko. Mbadde nkusaba, njagala bwenkanya. Imagine omusajja gwasanga gwasisinkana naye nga musula ku mufaliso gwa inchi 4. Mukoze muzimbye n'akayumba, twazimba akayumba ka rumzi 3. Okiwulira? Namaliriza, naye omusajja yannema nga si mwezi mulwadde. Nengamba kanisonyi omusajja era n'okugenda e Jordan. Nakola mbukujjukujju ng'ewaka tamanyi era navaawo nga takola ki? Tamanyi. Okiwulira? Naye kati nsazeewo ne ngamba kamwesonyiwe. Kubanga nze we nava e Jordan nenzira waka namugamba, kunze n'oyo omukyala gw'oyina, londako omu. Yali mbu namuka musajja yamusigula maka ga musajja, ng'omukazi Nnaalongo ayina abalongo. Nga wanzaalo 3. Ne mugamba tuli mu nnyumba tennaba na kuggwa, sikola, opangisiza oli. Ne mugamba nedda, okuwasa ojja kuwasa kuba tekukoma. Naye oli otya, oyimiridde otya okuwasa omuntu omulala? Umaru omusajja yagaana okumpuliriza n'angamba oli omukazi ayina byamubalirako, ye tamwagala, biki biki, byonna ne nguma. Ne nagenda okulaba kinsusseeko. Ne salawo ne ngamba kanneesonyiwa omusajja kozi n'ewaffe from day one tebaamwagala. Ne ngamba kanneesonyiwa omusajja. Ne Umaru omusajja annemeddeko. Imagine yali ya miliyoni zange 20 ez'e Jordan. Byonna n'ebipapula ebyazisindika mbiyina naye biri mu nsawo teziri wano wendi kuba kati ndi ku mulimu. Mpulira nnemereddwa mwami Umaru, nga w'oyamba abantu abalala. Nange nsaba buyambi bw'omusajja annemesezza obulamu, omuntu atayagala mbeereko na mirembe. Simanyi kikyanjaga. Naguma mwami Umaru ng'omukyala ne ngamba kankole ebyange, nkolerera abaana bange, abaana nnyina babiri. Naye kisinga okunnuma nti siinaayo mwana mulala gw'alaba nti nnyina omwana omulala. Bye nkola byonna era abamanyi by'abaana be. Naye lwaki antulugunya okutuuka ku kyenkanidde awo? Mwami Umaru, nze nakola emirimu e Jordan naye ng'amaziga nga kaabira oyo omusajja ku ssimu. Nga gwe nkaabira. Naye kyannuma okudda ewaka nga talina yadde 10 ku ssente zange. Ne poloti gye yali yagula, imagine, ku ssente zange yali yagigula millions zaali 3. Ne batuuka nga bamuwa 8 million. N'agaana owatunda. Ne mugamba mpa ssente nkole, ekyantwala njagala funa kyenkola. Okiwulira? Ne mugamba mpa ssente, ne mumpa obukadde 2 ne ntandika okukola. Yagaana. Ne mugamba saagala kudda ku kyeyo kumbonaabona gye nabonaaboneramu. Mwami Umaru omusajja yagaana. Ne ngamba kalinaesonyiwa omusajja, nkola byange. Naye tayagala kuwulira nti ndi bulungi yadde akatono bwe kati. Yadde akati ni bwe kati. Ate tayagala kumpulira nti ndi Saudi. Anwanyisa nzire Uganda mbu olw'okubadde nja kukola ssente mu musinge. Mbu yagula amajini, nze sibimanyi, nze mpulira biwulire kuba gaali ge yali yagula ogaasooka. Nafuna omusawo n'agakwata kuba gaali gaagala kusala nze. Gaali gamusaba nze mbu n'abaana. Okiwulira? Nze kennyini nefuna omusawo. Ebyo byonna ssente zange ne bagakwata. Naddamu n'agula mbu amalala. Nze bye simanyi oba bituufu oba si bituufu. Nkooye mwami Umaru, nkooye omusajja wabanga. Simanyi ki kyanjagaza. Awuza kimu tayagala musinge ssente. Ayagala muddire. Nze appetite emuddira njijjawa. Nakola ssente zange zonna n'azirya. Ne nzikiriza n'azirya. Ne ngamba kanzije nkole nzire mungi y'obulamu.
nangano kuogera n'abaana bange. Umaro niwe nsindika kasete kange ng'abaana bange njagala mbawo omutwalo. Sisobola kugubawa kubanga yagano kuogera nabo. Aba mikwano gyange bamutya kubanga si muntu mwangu mutambuze nnyo wakuki wakubasawo. Ebyo byonna byonna n'enguma. Kiwulira n'entuuka abaana omwana n'ajja ku ssimu n'angamba maama nze nkooye okusoma taata tatuweera fiizi batugoba buli nnaku ffe tusiiba mu makubo n'engamba oyo mukwano gwange kuba oyo mukwano gwange mutwalanga wa luganda lwange nze ava ewaka famire yange yonna n'agyesonyiwa Umaru okuva enagaano bawa ssente zange baagala ssente ozibawe bo bazikozesa ebyabwe okitegeera n'embeesonyiwa ab'ewaka n'enkwatagana n'oyo okiwulira ne mugamba agenda kusomera abaana bange gye basomera nsobole okubaweerayo ki fiizi naye ng'omusajja tamanyi era tekwatagana naye mpaayo omwaka ogwo gwonna oguwedde mbadde mbaweera fiizi naye nga tuwaayo ekitundu according ku ye z'abaakoze eki z'abawaddeyo naye mwami Umaru ekyammazeemu amaanyi mbadde manyi omusajja yanneesonyiwanga nange wennamwesonyiwa mabeere kujja kunnuma okutambulako okubuuzabuuza nze sikirabangako omuntu toyonsa nze mwami Umaru maze emyaka kuba mutabani wange omuto wa myaka 8 siyonsa naye ogenda muddwaliro amabeere nga gakusaanuka ng'omuntu ayonsa ne gafuna enfuna ensanjabavu muno mwonna mu nkwawa naye ng'ate tegazimbye ogenda muddwaliro nti olina amabeere mangi nti toyina musaayi ne neebuuzayo ekivudde ku kine nti ang'omuntu okugamba oyo mukwano gwange okubaako okubuuza baamugambye omusajja asimanya ayina amaginni naye agatuma ayita mu baana y'ensonga lwaki amabeere gansaanuka ayagala nzira ye Uganda mbu tayagala musinge kubeera bulungi ayagala buli ssente gye nkola eyonoonekere ku ki zoononeke zoononeke mpaka lw'enzira e Uganda ennyumba mwami Umaru gye balimu era bye naligamba ennyumba eriko ssente zange ezange ng'ezange natunda ekibanja kyange ewaffe kyali kya busika n'ekitunda ennyumba ssente ezagikomerera zaali ssente zange okugula poloti eyo twalimanga babiri nga nkeera neŋŋenda mu nnimiro ne tulima kuba yalinga alima wootameroni n'ennyaanya ng'avuga ne booda ne tulima ne tugula eyo poloti ne nzigya looni mu bibiina ne tuzimba kiwulira byonna byonna naye naguma era n'endagaano yagimpa eri waffe mukyalo wa maama wange anzaala kuba yali yaŋŋamba poloti y'abaana okiwulira naye kati yawasa yawasizaawo omukazi kiwulira omukazi yeewaana ku kyalo kyonna nga ye bwe baamuwoowa n'omusajja nze siri muwoowe siina kye mbabanja n'enguma ngakankola ebyange nenjiya ng'omukazi nga mpita mu mbeera ey'okusoomoozebwa ebintu bitandise okukoonakoona ewaka oluggi mwana wange ebirwadde ebinnuma mutabani wange omukulu nga naye bye bimuluma emimiro nga ngamba maama emimiro maama emimiro mbalwa ebintu bingi ebyaliwo mu myezi ebiri gye namalawo waka nga nvudde Jordan ne nfunako era ku muntu omulala gye nalaga oyo omusawo n'angamba oba owulira oyagala obulamu weesonyiwe ssente omusajja ajja kutta olwa ssente n'angamba wabula ki oba okola weesonyiwe ssente osigaze obulamu ssente zikolebwa balamu ne mugamba it's okay ne njiya n'envaawo awo ewaka ne ŋŋenda eyerego ku booda ya Uganda ne Sudan ne mbeerayo ne nkolaakolayo ne mbeerayo nga nkola nga bwanneegayirira nkomewo mmuddire ne mugamba mpa ssente zange kati eri poloti gye yali yagaana okugula gye yali yagula nga n'endagaano yagikweka yamala n'agitunda yamala ogitunda n'akomawo n'angamba mbu nampe ssente ezikola ne mugamba zimpe olwansanze eyeregu ne mugamba zimpe nze nkomawo ewuwo nga ssente ozimpadde yazinyima ne nsirika bwe bampita ku bino kampani gye nali mprocessingamu eby'okujja e Saudi ne nzijja e Saudi bwe najja e Saudi nga we nkugambye n'atandika okukola omudagala nzire e Uganda anjagala mu kubonaabona sirina kye namukola yawasa omukazi kati yazaala n'omwana nze simuliiko nkola byange njagala kubeezaawo obulamu bwange kubeera bulungi ssente zange yazirya n'enŋuma naye ate nakati waabanga ye muntu y'omu yanneesimbyemu simanyi kyakkola mama Umaru n'ekirala
Obudde buno abo abantu bangambye oyo omukyala gye yatambudde buku poloti omusajja omu yagamba ku poloti yange jjukira ndi mu kuzimba. Bwe waliwo omukyala eyasimbawo eddagala mbutayagala mbu naye tayagala mbeereyo eno ayagala nzire e Uganda. N'ekirala era kweyo poloti yange yemu bwe yagenze ku musawo ow'okubiri era naye yagambye nti waliwo omuntu antambulirako mbu naye mukazi. Eyandibadde omukazi nze gwe mmanyi nga nze omuntu antambuliddeko ebbanga eriwera. Simanyi kye nnamukola. Simanyi omwana yankyawaganya n'ab'ewaka bonna nze n'otuuka okwesonyiwa ewaka umalu. Sista wange. Sista wange anzirako. Umalu sista wange yanzigulako olutalo lwe simanyi wa gye lwava. Kuba ye tanjagalangako kubeera nga nkolegana n'ab'ewaka. Wano tubeera tunyumya naye nga tunyumya kintu kirala bwadde waka n'ayogera birala. Maze kati emyaka gigenda mu emeka. Baakuva 2018 tetwogerezeganya n'oyo sista wange. Nze natuuka kati n'ab'ewaka nabeesonyiwa soogera nabo naye ng'olutalo lwavamu oyo sista wange. Buli muganda wange yamukubira nga wemba namwogeddeko obubi. Buli muganda wange yamukubira anange simanyi. Kye njagala kimu mwami Umaru abantu b'ewaka omwana oyo atukyankalanyizza ffenna abasinga obungi. Simanyi naye kyanjagala nze sina kye namukola. Simanyi kye namukola, simanyi kyanjagaza naye nga sista wange yanzirako mu maama ne taata. Mwana wa maama, mwana wa taata. Bwe nagenda e Jordan yagamba bajja kunzizanga ndi kalambo. Okiwulira? Era ebyo ebiseera byonna byonna omwami yatambulanga okubeera nga mbeera obulungi naye ng'oyo sista wange yali yagamba bajja kunzizanga ndi kalambo. Kye simanyi. Ne bwe nali sinagenda Jordan era yali antambulirako nnyo nga bw'okiwulira. Kati simanyi naye kiki kyanjagaza. Omutima gwange gungamba oba y'oyo gwe bagamba omukazi antambulirako oba muntu mulala nakyo simanyi. Naye nze yankyayisa ne maama wange, nze sikolegana na maama wange ng'oggyeko bino ebyoggamba mbu lutalo lwakuba mu massente. Era okuva emabega wonna, okuva enatandika okukolegana naye oba ne musembeza n'asenga ku kitundu kwe nnali, yatandika okwogera ebigambo ewaka ebinkyankalanya n'ab'ewaka mbu navumye maama, navumye taata. Siina kye nnali mmukoze naye simanyi kyanjagaza. Uwe yali nga kyabeera okukaya bwe kwe nalinga mbeera. Yawala n'abaana bange to the extent nti omwana yamusanga n'amubuuza n'agaana omuddamu. Imagine omwana omuto. Oyo naye andika olutalo lwe sitamanyi. Naye nga mwana wa nnyabo, mwana wa maama wange na taata wange. Famire yonna yagikutulamu. Atabeera ku saidi ye gwe tojja kukolegana ne maama, gwe tojja kukolegana ne taata. Anange naye simanyi kyayagala. Nze kati Umaru famire nagyesonyiwa. Ninga atalina wa luganda ku nsi. Ninga atalina maama wange. Ninga atalina taata wange ku nsi. Ninga atalina baganda bange ku nsi. Naye nze ekyo nakivaako neŋŋamba ka mbeesonyiwe nze nkole mbeerewo obulungi. Kubanga omuntu buli w'olibeera obulungi ng'olina w'otudde bali tolina nnyo ky'obaagaza. Naye ntuula wano Umaru ne nkaaba amaziga n'olwala nga maama we yanditegedde nti oli mulwadde. Bwe wandikaabidde nti maama ndi mulwadde, imagine toyogera naye nga naye ku nsi kwali mulamu. Tyabe wamwe tebaagala kumanya bikwatako. Nze simanyi olutalo maama wange naye gye lwava n'oyo muganda wange okubeera nga maama wange naye tanjagalira ddala nga mwana we. Simanyi gye lwava era simanyi nsonga ki. Wabula natuuka ne nkireka ne ngamba ka nkireke. Kasita ndi mulamu. Kati n'oyo sista wange nanneeyungako. Nze nkola ebyange nga nkola mbeera obulungi nfune we ntuula. Era ky'obula anajje Saudi nali sigenda kuzimba. Naye nasalawo ne ngamba ka nzimbe nsobole ofuna we ntuula. Okiwulira? Naye obulamu bwonna bwakusika muguwa. Nze simanyi lwaki. Nze simanyi kiki. Yadde nga bagamba nti oba omuntu obeera n'empewo zireetawo
like isolation mu bantu bobichi naye era nazo singa sizina singa nafadda kubogenda ne wetambulirako ku musawo we nabe nga nkyali Uganda olina gamba nga abantu abakulwanyisa bangi era olina gamba singa tobadde na mpewo zo ku mutwe singa wafadda simanyi lwaki bava mu video yo nayo video zo nayo namukubidde koko mu audio zo wadde audio zino zikutuka kutuka naye editor wange ageze mukugu nnyo mwesiga mwecha agenda gezaako zigatagata koza baba denga bankubira simu ate ono bwe mbajogera ku imoli akuba naye kutukako naye to agenda gatta wamu audio eberemu zinato zona atuule nga ngezaako mubuuza obuzibu bwava kuki okitegeera naye n'abazadde tulemenye okwekubiranga ku saidi nti omwana ayina gwe twekubirako nnyo kyo ky'abazadde bakikola nnyo nti omwana ayina ku kasente gwe bawuliriramu ennyo ye tasobye atakola ki katuule ku odio z'omwana muwala ono bw'ati bwe yeyongera okunnyonnyola mu nsonga zino halo alaikum alaikum salaam warahmatulla mulungi nnyabo siwetano nnyabo Baba tisa ne mutya okuzikozesa. Aha. Tebatu tisa nayo bende jikonisinga nigana. Kati soko nyumiza. Buzibu check exactly. Mama maro buzibu bwenyina. Nga wenkugambye nzize nkukontaktinga emirundi mingi naye nga tukufuna. Mbulira kinsuseeko ne nkunoonya. Mbulira kinsuseeko ne nkunoonya naye nga tukufuna. Nkati wanfunye kati buzibu ki exactly? Olutalo lwavudde ku mabeere. Amabeere gatandika okunnuma. Ng'omuntu ayonsa. Omanyi omukazi nakawere oba ng'oggyeko omwana ku mabeere. Nga gaasaanuuka n'owulira nga muli obusorosozi bukutambula gonna ne gakuma omuliro namba nnyi kivudde. Ate nga ntera okugatera okunnuma ng'abakyala abalala bina ebiseera byaffe bye tugenderamu mu firimu naye nali mmaze zivaamu. Kati Nye waliwo mikwano gyange ne mbabuuzabuuzaako ne bangamba kozesaako olive oil obeere ng'oga masaagi nga ne nkikola. Kati omulundi ogwasema nago n'owulira gafunye omuliro ne nkwata ne ice mu firiji ne ngateekako ngamba guno bulwadde kikaazi. Jjukira nze nagambye nze mutolosi. Obeera wa maama Kiyumba. Pulira. Nimugamba ndi obulwadde bunnuma njagala kugenda wa mu ddwaliro. Ngamba ate kati ddwaliro ki bye babatwalamu, biki biki. Nimugamba nnyina ikaama naye simanyi oba ekola oba kiteeka okuba bagisalako. Kati ne ndabanga ayina sitiya like bbawo okuntwala mu ddwaliro. Jjukira nabo batukozesa mu bukyamu. Nye nkubira maama Kiyumba wange n'asindikira dreva n'antwalawa eddwaliro. Mvubuka n'ambuza kikuma nemmunyonnyola n'angamba okusinziira ku bikuluma balina okuteekamu okuggyako misaayi kuteeka mu bisaani kati kantwale mu ddwaliro eddene n'alintwala mu ebigenamu akasolo eno wali amalwaliro agagendamu akasolo wenatuukayo nebanziggyako omusaayi. Bagenda bagukeberemu ekinyuma ndowooza bo bye basuubira ebisobola okuba nga binyisa amabere. Ne bakebera blood sugar, ne bakebera gonka amabere obungi bwago, ne bakebera omusaayi, ne bakebera olubuto, nebagaba naye sirina lubuto, sirina lwoba alukebe.
Liza utito kubwa. Nivanga mba nina mabere manji. Mbo ina mabere manji? Nishara ni mba. Gaweta gakama ngante. Nishara ni mba. Hati ngate gaza mba. Mutono. Omukazi nayomba namugamba ngadde mmanyi nze nkugamba bwalina kujjanjabibwa mukyala we yajjako n'ambuuza ye yakudde Uganda ne mugamba nti kuba nali sewamuga nti ndi mutolo kati omukyala mukunjijjanjaba ettagala lye baali bagenda okumpa nyege emirundi esatu nga nzirayo kale ndooza bakebere bange yalimpa omulundi gumu nangamba nkimanyi mukama wo tajja kukkiriza kujja buli lunaku kati yangamba kuddayo oluvannyuma lwa mwezi Mulimu amajini. Atenga amajini gagamba. Mbu baga korela kumwana. Gwe baza alanga omukazi abundu damazi. Zinga bate bigira wa. Uyo muferi. Mwana na amugamba mbu nangu. Mbu nangu nino omwana. Kwe naza alanga sosi kubundu la mazi. Mukazi mkamula mwange. Mwana mwange ni mugamba. Mwana mwina. Nimugamba ate ebyo baba abikolera ku mayumba gabweze binkwatira we yajja okukolamu obuki obukozi. Nkati obuzibu gwe buvaawa buwazudde. Okusinziira ku video z'osindikira. Oyo gw'obadde oyogera naye. Yakagendewa yagenze wantu wa ebiri. Nga bamugamba obuzibu buva wa musajja ng'omusajja yagula amakinni. Munaye waba agansindikira eno agalamiriza ku baana ensonga lwaki amabeere ge gakola ki gegansaanuuka ewaasooka bwe bamugamba ewookubiri nawo bwe bamugambye ne bamugamba mbu omusajja ayagala nzire ye Uganda kubanga agamba nja kumusinga ssente naye kakati gwe okusinziira ku vidiyo zo mpulira ng'ogamba sister wo anti mwami wo nalwo ebintu ebyo bibiri kankunnyonnyole gye byasookera nasooka kubeera nabeeranga awuka yabwe we nali nafumbirwa sista wange nga yafumbirwa eri sayidi z'eggolo sista wo yaani naye ye nalugwa ali kito nga yakuddako gw'omuddako yakuddako ddala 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 yanzirako
Ye mama afe yomu ne tata yomu. Mhm. Kati nga nina obutakanya na yitu afu na obutakanya ya kuwa simu wakana agamba tata angu na mvoma. Mhm. Nunga tetu vela wanuwezo vela na yetu kuatagana buchi? Bulunji. Bulunji. Mhm. Nini mbobolu talu wabu buchi? Nisirika. Mhm. Kati wena sirika? Nalina nobe womu saja na inga siri wakangu na ndiye yobu wa maje nalina pangisi mumba. Inatoka nenzila ye womu saja. Mm. Inada ye womu saja. Mm. Kati sisa wana msanga mkubo. Kati okude womu saja nalina ndi siri dayo. Inatoka angabuliche mkola. Nalina kastoma bemba denina. Tiba changula komanda. Mumkazi we nalina kore langa hata manda gange nini ya gabba. Kugamba kastawa nobe wababi tunabisirana. Kastawa nobe wababi tunabisirana. Aha, buli wena nobe angewoyo mkumu. Hmm. Tegwari murundi gumu. Wena nobe angani, nasoka nubwa nengende waka. Ningamba mama sibazo mwana wange ngende nkore. Mama nakiriza. Wena funo mulimu mama na agama na agambo mwana mtu. Yeta gina sida za mwana mtu. Mwana yalino mwaka gumu. Nisigenda siga za mwana mtu mwana oye mwenena jaku mwenye chifuba. Nisirika. Mwenega mwene nobo mlundi ogoku. Nizeo ni mga mama. Nisigalizo mwana nyezi neso ni wa msaji ya nkolee vilala. Mama nagambo msaji yao ya gala nzite. Msaji yao mwanya inaka lugu kalo nzitava kubasao. Ya gala nzite mbu nze ya kusigaliza vana. Ne mga buwenzi la hiyo wendwane mbeleo. Nende okutuko msaji. Nde wakatu changala nye. Gaona mama yomba. Nifundi kilanga kute kubo mzei. Katikogo gwena nubo guafema ni ngamba kantundika nukapoloti kangi. Mzewe wakami nende nye kangi mzei. Mm. Na yuwe natuka yoni vigana. Sedira. Mm. Vigana ni mwele lisela ya lisela vya hiti. Na mtaja na kubile si mungu omana mruwada alipita. Ndo mkuru gwena lina muwa asome. Ni alia mungaba ni mumuwa. Ni ngamba sigwa sumula kusome sabana babili. Umutoya alia atandiso kusoma. Ateno mkuru kati uline mumuwa. Obobude na kubile ngu omana alipita anda. Nengena nizijandia vo omana. Nivayo ni mkumawibu wa majinali. Bama ukuva kuwe mbira ya chankalana. Asichi haina chenkula. Ni mfunikana ni ngambo vusente ni nda kuhuli ambu maleko nga sikola. Yomu ntugwe na nda vanyi na yoku hundi iti la amanda. Kumalu nga tuho genziganya na ngamba kusawu mungu nda kuwa ntu sawo ndeta amanda. Sawe mbo ya wila nga mkule simu nga tajuku wata. Iti minzi ya lea gatu uzi ya wati. Ewa lala. Nenzi la yeo msaji. Ni ngamba kantu ule sina cha kukula kubaka tibulichi mungu geze za kovigani. Kisa wangoyo ni musanga mkubo. Ni mwagamba na echi kichofa. Tata guwagama na mvu madara na mvu machi. Mama na mvu makosi. Mbuza na hiru wacho inedu gambo vingi. Baba shango ya kutu wale mgolo, wavayo mchangalani. Palongo ya kutembeza waliye chinguni, wavayo mchangalani. Katineka ya we, baba deba nesi mkambia denawe mvurungi. Na hiru utadewe vikambo. Ni mvu sabu chichicho ya gara. Katinali mwampuli obusungu bungi njagala tuluwani. Na hei yali muzito ni mamba kamweso niwa. Yali rubuto. Mweso niwa for good. Na hei waka mnalizi. Yali rubuto during that time. Ni mamba sigia mokuwa. Ni mureka. Nizile wangi. Manange nalizi yao. Na musanga waluo mchala utu wagula angamata. Musanga o. Ya yasanga o katebe ngantubi. Kubanze tuwari tu inakashira hundi na nyeze kuno na usende zangu. Omkazi ya daye uwe nga kaba na gamba bawe. Mbumuandu damarusu. Mbune mwite kisirani. Mbandi yao. Ndi wange mnyumba. Mbumusaji angazde. Bawe. Kibawe weyati. Mwari mwafumbiru wa kumpi na kumpi. Mchala. Mwari mwafumbiru wa kumpi na kumpi. Aha. Kati ye yali. Yasoka na. Iye, ya tuwari tuwafungiri guana kumpi na kumpi. Katileli, golo msaja jiali ya muteka. Mbea chanka na nani mkuru wangi. Hmm. Na haga mwende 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 kaya buwe. Nyumba ni mbula. Bawe nateka kubloka na jifuna mwende kaya buwe.
kati wengu nyumiriza mawe yali amazeno okumuzimbira naye nga ne mukumuzimbira era omwana oyo yalina obuntu ku mutima kubanga nze twabasooka okugula poloti bwe twabasooka kati yali ateeka kunninga bbaawe mbu poloti agigule wano okuliraana n'ewange wennyini bwe yafa eri ku luguudo musajja n'okutuuka ogulawo weyagula yamugamba oba toyagala wewalike kiwulira kumba afa kunsemberera era baali baguze kumpi awo nanga kasugula ku maduuka geegamu naye waliwo ekintu ekyabaawo bwe yalaba ngaewange nina startime zibbaawe tannagimugulira n'akola olutalo n'anu ng'olinaki ng'ewa olinaki musajja n'agimugulira eki twali tulina startimes nga kastartimesi naye tagirina aagi aha n'akateeka omusajja n'akamuteeka n'akamuteeka n'afundikira ng'anobye musajja n'akagula ate ebyo ng'omusajja yabinnakunyuma naye mmuula muganda otagumiikiriza bwakusaba ekintu kwegamba nga abisanya nnyo naawe aha okitegedde bulungi kati nze ne wennakikakasiza twali tulinaera ekika kya wofa tulina nga bo balina ekyabo era n'akaayana n'agamba omusajja ayagala nga zino ezange ate bbaawe yali mugagga ng'alina ssente ngaffe batusinga okuba na ssente kakati wali tudde wali bbaawe nga aze bbaawe yajja ewange n'angamba muula nti maama mmeri azze ewaka ng'akaaba nti omuwandulidde amalusu n'omuleeta ekisiraani nemugamba yiyi nemugamba nti mukoleddewa omusajja n'angamba ngambi obimukoledde wa mukyala Nsubuga nemugamba sinaba kuva wano ewaka naye gende wa mukyala Nsubuga kuba naye avuddewo akunnyonnyole ki ekikoze eki ekibaddewo omwami n'angamba aze akaaba era agamba agenda kukuwa waabirambu era akubidde ne maama wo maama amwabagambye amugambye agende ku polisi nemugamba ekintu ekyo kimu nemugamba nkwegayiridde ne bw'aba talina zimutwala ku polisi ngenda kuzimuwa nemugamba naye bwe mmusirisa temunnenya kuba njagala aleeta obujulizi omusajja n'agamba nva wa mukyala Nsubuga mukyala Nsubuga ngambye talina kyalabye era tolina kyongukoze nemugamba singa obadde onkanze ngenze wa mukyala Nsubuga nenjogera naye wandigambye nze alina omuki omusango nemugamba naye kasita n'oli akugambye talina kyalabye musajja n'angamba naye maama mmeri mpulira mukooye ye lwaki buli kiseera anookoza entalo mu bantu kati naawe muganda we ambuze naye mmuula mufaati nemugamba nze simuyinaako yadde obuzibu n'obu n'obumu okuva olwo neŋgamba kamwesonyiwa nemwesonyiwa natuuka kugenda Jordan nga simunyega tanyega bwe nagenda e Jordan n'agamba bajja kuzza kalambo bajja kuzza kalambo ebigambo yabyogerera wa mukyala neba wakufaawa n'agamba bajja kuzza kalambo kati oyo omukyala gwe yabigamba n'abigamba bba wange n'amugamba naye maama akiramu yakola ki muganda we muganda we yazze wamu n'aŋŋamba nawulidde bagamba kangenze Jordan naye bajja kuzza kalambo kati ndowooza omusajja n'atamukutambula basawo kuba nze yaŋŋamba omanyi muganda we ebintu by'abadde akukola bye nnwana nabyo nga mulamu we yakugamba naye ng'abyogera bba wange yennyini mbu bbaawe abadde bwe baagenda ne bamugamba ekyo nkugambye mulamu wange kukulunda onaku leyajjire wange nemugamba agenda ogambe mukazi we agende ku poliisi ampawaabi nemugamba naye makinga sure nti ngenda mmusirisa ate sijja kumuddayo nemugamba oba maama yamugambye agenda ampawaabire it's okay naye nze nja kumusirisa musajja n'angamba mmuula nze saagala mutuuke ku ebyo muli baaluganda musajja n'agenda kati nze saamanya gye byakoma ne tubeerawo nga tetukoligana nze nga ndi mu purosesi zange ez'okugenda e Jordan jukira ng'abeewaka tebamanyi naye tamanyi kakati nze we nagenda e Jordan ye n'afulumyeko ekigambo mbu bajja kukomyawo kalambo kakati obuzibu buva ku ki exactly lwaki sisita otakwagala
Lwache sister atu kukulo ga kwegambo kwa galo kuta. Hatenga ya kundaku. Nga simani. Sichimani sitobola kulima. Kubange vigambo vinge viva deo. Na yenze simani viva kuti. Oba ya vakuti simani. Kuba sina chengali mokoni. Kakati gwe sawa zino oyina buzi bulumi kisa wazino boyina obulumi bwenyina ngoje kama beri obulumi bwenyina sina bulala mabeli sina chilala chi ngoje kama beri ye amabere gakuluma gatia amabere gasanu kango omukazi ayonsa kati ate jukira nchebele wadibali kusano kango mkaza ayusa waba oburumi wabubera wabaka lengo mkwadio mwana kumabeli ati za sijanga kwa mwana kumabeli sima nyewe biruma aha kati gwetobi mani na yenga mbobo jie kwa mwana kumabeli wabango ulinina kaweli jukira wabana amabeli manji kati gatu uka setu ina nengeye gancho mwana waba akaba amabele gakusani mkanoga mwana angalabika aguloko se mbe uli la nyunga bakazi babi oge mbe uli mvango mwyo usoro soze aha mvango mwyo usoro soze mwuku tambla mwili mwabele kakati kwa mwisinga gakumano mwili abasao teba kugamba kono chidja chitia guo kubela ngo ina amabele atinga wakoma doku yonsa banabena abasawa abazungu ati nzo mkazi na chingu guza ni mugamba chivude kucho kubira nga nina maveri manji za atari unsa mazemi yaka minji si zara ati ni mugamba na nisiri na rubuto na ngamba chivao nga maveri unina manji garimu manji mchufuga nivu watu ya mba kati ngata kuwa nsonga nangu wabu jofuno msaji ayonke yonke kumabiru wabu ludo funo msaji agayonka yonka mkwana sabala maru sabala chikola kubasa agala saa kweba kana mtu kwenda ya gala hati ofuna yeyo mgai wabu kati nzo kubanga chivake chumunangi nange Justin njogera bwogezi Sagala ngumaru. Kakati chembuza mkwano. Senyo mbata wangu Uganda wenave mbongo. Yes. Justa mbade nsaga mwanyi. Mbanja gala nyo kusaga mkumaleke nako kumutima. Kakati. Ninawa mlare ya vinta mbisa wano. Nemunga mbongo. Yes. Both family nga mama. Ya gamba uo chikulutalu wakati uo ni sister uo. Mama wangi nga yomutu ne mzee yomusajja kubanga nagenda yo nendaga obutakanya bwange oba obulumi bwange kata ne mugamba nti namwe nabanyigira olw'ensonga bwe muwulira entalo wakati w'abaana muba mulina okutuuza ne mumanyi obuzibu bukola ki buvaawa Nyinga batata nze tompulira ngako muruna kunolumunga nkukubidde simu nkugamba mama eri yangambye kino yanvumye kino mwete muwulira ngako kusaidi yange nembagana naye mmwe buli kye muwulira niye yakibagamba nti nze yakyogedde okiwulira kati ate ye mama Juli nza kitaini muwala we yali jukira alina omusajja nga alina kasente Ndama mama yeye kubira wali sente. Kaka abamuwa. Gwe chiri exactly that mother. Kati, nizeme cha singo kundu memare gakao. Omako ogu. Nari njogera ni mukama nina. Kuyo mukama nina ziyariye na kuchieyo. Kati ngangamba, mkuru wange gwe nzirako. Yari anjagara ni mugamba mwenze ni tuwela kugurupu call na kuliko nze na uye mugamba mwenze ni mkuru wangi kato tuwe gira bali neti wakandoza ne chankalana ni simi ya wenezu hako mugamba mwenze kuwa ye yari ya gira na ave waka
natandika okumbuulira ebifa ewaki ewaka nemugamba ne bawo namunyiigira naalya sente zange naye mukulya sente zange mu kifo ky'okukwatagana nange nembule sente zange oba muŋambe tujja zikuwa nemagamba naye mwe mukwasaganye ne maama Mary gwe mumanyi olwedde ntitukolegana naye ate era namwe atandise naye kunkolako olukalo kumbe bali baaliko ku ssimu nga bakola ki bawulira bawulira munange kati oli n'atandika okumpa olugambo naŋŋamba mulamutwalongo ali mu kyalo naye nikugamba ate ejjukira oyo bulaga wange yali ansaba ssente epo baagala kusamira kati ne mugamba naye obudde buno era nalimu eyo ennyumba gye nayogereramu naawe nemugamba naye obudde buno sirina ssente nnaba nsingisa ssente tenaaba nnyina nja kukola ki nja kukabawa naŋŋamba nga nawe waayo sente ez'okusamira nga nawe waayo sente ez'okusamira nanti kibeera kyali kya famiry kati nga aŋŋamba nange nfune contribution gye mba nkola ki gye mpa ate jjukira nze abantu b'ewaka bonna bonna baganda bange bakimanyi nti nno nze ndiko ki empewo kuba kuva butezize nga zintawaanya nemugamba nemugamba we naaba nsindisa sente nja kubawa kye naaba nku etwagivaako bali ne basiga gwe oli mulamuwo n'asigala ng'akugamba ebigambo naye ng'ate bali bawulira ebifa mu kyalo ng'ate bali bawulira bakusabye sente z'okusamira naye ne mbagamba nja kubawa naye kati sirina sente bwe naaba nfunye nja kukola ki kubawa kati twasigala tunyumira ngu abantu oli naŋŋamba ebyomukyalo nemugamba maama Mary akoze kyamaanyi otabula famire naye oba maama ne taata bo tebakiraba biki biki nemugamba budde buno sirina ssente ndi mukuŋŋaanya busente njagala kutandika kuzimba kumbe bali kwe bali kusimu bakola ki bawulira bawulira bwe baagijjaako sewa n'akubira mukazi we n'amuvuma nange nansindikira musigira ŋŋamba musigwe toyina magezi manyi walemu owefula ayina ennyo toyina kyoyina gwosoose okugenda nga oni oyo akuvuma oba gwosoose ng'akuvuma oyo gaza wange omuto anzirako nagwaku anzirako gwakusa gaza wange ngamba gwosoose okuzimba olowooza gwo naaba osoose okuzimba oba ogenda kuzimba nnyumba efaanana ekyaggwe tebulaba ne taataakiramu yakukyawa n'awasa omukazi omulala gwe totegeera nga kituufu bbaawo yawasa omusajja nze nagenda okuvaayo omala okujja esawudi ng'awasizza omukazi omulala kubanze yanneegayirira neŋŋaana nemuga sigenda kukuddira kati nga wengumanye nti nagenda okuva e Jordan ng'alina omukazi omulala wabbali mu muzigo kaakati nze kyembuuza mukwano olowooza lwaki sisita wo lwaki yandituuse ku mbeera ekuloga okwagala okutta ate nga sisita wo mwennyini wali omubuuzizzaako bwewatambulako ne baŋŋamba musisita wange aninako obujja nga bwaki obujja ku ki because bawe mugagga mbu yagenda kumusawo era ate kati n'obufumbo bwa mulema yavaayo mbu yagenda ku musawo n'akola ki musajja yalye mbu yagenda ku musawo omuganda ng'akyalina oyo bbaawe ng'akyali awo wa bbaawe ng'anoonya obugagga omukyala ng'omukyala n'agula amayembe n'amugamba mbu singa oba nonono teyagula naye yali ayagala ndowooza kale nga womanyi ekikulu oyo muganda wange ayagala nnyo okubeera ng'asingibwa kubanga newe nali nkyakulagala naye nze sibimuwaayiriza yabeera nga atambula nnyo ku basawo yalina akaduuka naye ng'edduuka lye terikula sente gyakolawo egenda mu ki mu basawo omusajja yamusanga n'abakazi ng'ate ayagala abakazi abagobe
Sitegeela. Mwenye abasigala n'omusajja yeka. Kati yagenda omusawo nga agenda gula bugagga. Nga aha. Omusajja omusawo omuganda n'amuganda ngo singa obadde n'omukisa ng'oguli muganda wo. Kyandibadde kyangu nnyo. Ekyo omusawo kye yangambako. Gwe omusawo gwe wagendako yabikugamba. Ye yakingamba. Kati ng'ate n'ekirala oyo muganda wange yanyumyanga yambuuzanga mbunze bba wange namulogera wa wakyanjagala nnyo. Ne mugamba omusajja simuloganga. Ate nga mwamala ne mwawukana. Tuwulira. Ati nze omusajja w'omalunna yawukana naye naye bwe nanobanga ne ngenda ewaffe omusajja yajjanga nga tava waka. Nga abeerawo waka yeegayirira. Kati ate oyo sisita wange yali yakyankana namu ne bbaawe. Omukulu bwe taata w'omwana w'omukulu. Kati ng'abeera nga kambu nno mulagirira omusawo. Mbagamba sirina musawo n'omu gwe nali ngenziko. Kati nga wadde eri mbantu anyambu naloga omusajja ate nge sisobola mulagirira wa gye nalogera ki omusajja. Mbagamba bannange sirogangako ku musajja. Omuntu okwagala omuntu tekitegeeza nti ayina kumuloga. Kati nzo bado yagala nkuyambe nti exact. No free information aha. Nze wumali. No free information walo cho bado ngamba. Nafuna ko information. Ngo yesisa yenyini ya chingamba mbeba wange waliwo msawo omuganda mbeba wange kwe ya mutwala. Mbo na inga mututeyo ayagala kusa tata umana we. Ate mbeba wange na mugamba tangamba anze. Ate mbeba ya kuatagana atia ni sister u. Obaba alibe ya gadeko. Nchevu za uma. Atanti uliga. Nzira mufuna information nyingala. Eva mkwano guangi. Musista wange ya mwenye mza. Mbuna mugamba ba wange ya mkwana. Echitegeza juinzo kwanga buwebuja webuva. Aha. Ndo uza. Mkati mbuna hagena. Mbuna inzo kwanga beria no kweria. Ndowooza mukajja yalyamu n'akolaki. N'akisaawa. Ono n'alowooza gw'olemesa. Ndowooza. Kubanga nze omukwano gwange yanyumiza n'angamba mboma oyo sisa wange yamugamba bba wange yamukwana mbu n'agenda ne mu kyalo n'anyumizaako maama mbu bba wange amukwana mbu maama n'amugamba gwe lya ssente. Ngamba yi era ekintu ekyo kyanno. Ngamba maama wange anzaala. Atandika atya okwogera ekigambo ekyo nga ffenna tuli baana be. Ate ng'oledde oli ayina n'omusajja. Ng'ate n'oli yalina omusajja owo. Kati wumalu ne mbeerawo nga nze binkonfyuzi nze ne mbyenenya ne mbiraba buki. Omusajja we namubuuzaako mukazi mulambu w'omukwana. Nangamba singa nali waakumukwana. Omuntu watuukira okunyumiza emyaka gy'amaze nga bba wamusuddeyo simanyi bba wange yansula waba akunyumiza byaki. Nga mulamu kwegamba nga bba wafuna obulamu obudde obunyumya nnyo ne mulamu we paka kw'ekyo. Obudde nga bba bungi nnyo obwo. Kubanga nze wumalu waliwo we nali nnobedde w'olusisa wange. Nafunye omulimu e Kampala. Nga ngenda kugenda Kampala kukola. Nga tuteseze sisita wange mmulekera omwana. Jjukira nkugambye we nanobanga ng'omusajja we nnobedde kasita ategeerawo buli lunaku alina okukola ki okuggyawo. Kati olwo olunaku omusajja we yajja n'akwata ssente n'azimpa ngende ngula ebyokulya. Nali erintudde nkuumye ebyakulya. Sisita wange n'amubuulira nti kuba omukago oyo gw'olaba agenda. Agenda Kampala kukola. Sawa ezo nga mukubiddewo essimu. Ekyali. Nzira yali omusajja namulekawo kuba yansangawo okudduuka ewa sisita wange. Kati ne mugamba njagala kulya bibumba. Jjukira nalinamu olubuto lw'ono omulenzi omuto nga sirumanyi. Kuba nali sinnamanyi. N'ampa ssente ngende neegulira ebibumba. Mu kuvaawo akaseera katono nnyo ako oli n'amunyumiza. Namubuulira kati bwe nadda omwami yali munyiivu nnyo. N'angamba maama akira mu nkutwalaka yamusugulira mmamba ne mugamba saagala. N'angamba nina bye njagala
kugamba naye sagala kugambira wano nentuula ku piki netugenda abuŋŋanda nanamba maama akiramu oyagala kugenda Kampala nemubuuza otiyewa ani akikugambye nangamba olowooza muganda otabiŋŋambye mbu nno omugamba aŋŋambe gwe ogenze mu kyalo ng'ate ogenda Kampala neŋŋamba naye mukama omuntu muganda wange gwe tuteesezza nga ekintu tukyogera nze naye ne maama ate lwaki aba akibuulira omusajja kati mukwano gwe muli muli kiki kyoyagala nkole sisita wo nze mwami omalu njagala abantu b'ewaka bamumanye ye yaani kuba sinze gwakyankalanyiza nzekka anti kati nze nkola yange okimanyi nti ebikuliko byonna bwe banga kituufu abimanyi biba bigenda muddira gwe wandyagadde sisita wo okutuuka ku ekyo ekizooke ne bw'aba agudde eddalu mwami omalu kyensinga okwagala mbulamu bwange kimu sisita wange bw'abanga embeera gye mpitamu naye ey'okunyigirizibwa nga naye agiinamu omukolo oba nga alina byajyankozi bimuddire bw'ana amala okumanya nti yabinkola ajja kugenda ewaka agambe bamaama ne taata nti maama akiramu nze yamukola kino naki nakino naye nali muwala yes naye kati sista kati saawa zino yaaliwa ensonga endala ha ensonga endala ya musajja omusajja oyo omalu yalya miliyoni zange 20 zonna ze nakola e Jordan ku bulumi obungi omalu nensalawo nengamba ka nesonyiwe sente nesonyiwe n'omusajja oba baziry ate ye omalu annemeddeko yakule ate n'omusajja naye akulemeddeko atya omusajja nakugambye mu gw'omukaaga gw'omwaka ogwo oguwedde oba gwomukaaga guli omwaka ogwaka ogwa 2021 nali sinaba nakugula yadde ka koloti omwami era natandika omutima gwe gunnuma nali nkyali mu contract ng'omutima gunnuma ne bantwala mu ddwaliro bakkapa bange kubanga baali banjagala ne bantwala mu ddwaliro sente zaabwe omukazi ne bankebera omutima ne baŋŋamba tegulina bulwadde bwonna naye nga nze mpulira gunnuma okukamala kati nze kambuuze mukwano kazooke nkubuuzeeko olowooza basi kino kyonna kyonna nga tukikola maama ne taata tebaakulabe bubi lwaki okulaba otyo sisita wo kati mukulu omalu kiri bwekyo abakadde basobola okundaba obubi era nakati obedde bandaba buki bubi kuba bonna bo bamanyi oli byanjogerako oba gwe oli mukodo tobawaayo wadde kasukaali kati ne wembawa tebasiima kati nze mbakolere ki yayagala umalwe nali nakajje Saudi ku kyeyo emyezi gye nasooka okufuna nafuna kakade kamu emitwalo 3-5 nezisindika oyo brother wange mukazi oyo yali nakawere nemuwako 10,000 waliwo omusawo oyo gwe nkugamba eyankolako ng'era ŋŋamba ekyo kye yan muzeeyi nembawo 5,000 nensigaza 5,000 emitwalo ganga agaataano nembagamba nesooka nenga muzeeyi angulremu akati kabeerewo nga bakalunda muzeeyi nangamba sente ziba ntono zeetaaga 7,000 oyo brother wange nangamba ayagala kujja ku kyeyi nemugamba azikozese mu passport nafundikira nga tazze ezo ne bazirya brother wange yazirya si maama ne taata mu mwaka ogwo gwe gumu oba mu gw'ekkumi maama nangamba ennyumba ye ayagala giteeka mu madirisa ayo akasente nkwate 2,000 nengamuwa naye nga omalu sinagula yadde kapoloti era awo mu gw'ekkumi mu gw'omukaaga bwe nagula kapoloti nemugamba maama kuba namugamba nasintaddeko nabo be baba baginoonya
mjada wange yaba nonyeza kolo TV. Nibi mulema, nifuna omuntu omulalere mkwano gwange yanonya kolo TV. Mugwe kumi mama nangamba mruwade wadi. Nyinkwate mituwana habili, nindi musingi. Kati ye ya jaya galabuli mwezi gwenko la mberenga mbuwa sende. Atenga habana tebali ye wakabali wachitabu. Wenalia Uganda ngabana bali uwenga buli wiki mwere za sende. Naina ange nadia mchikuchie yoku yi ya vula mungu. Umawe nutetu ina sende nyingi ze tukula. Mchonchimanyi. Kuchitenge ilo. Ndiuli ndasko, nali ndi mkontrakti ngako ile mituwalo chienda. Mituwalo chienda na uya galo ugule kapuloti. Uya galo uweko neko ina u. Uvo zimbieko kayumbo vachi. Kuchitenge ilo. Denga be Uganda baba zagala. Kati boba ali bagala. Boba baba zagala kuba bamanyi muntu aba kuchea eze starwe yo nokunganya sente mu sindika. Kati ono sister wo ye wali okede koko kumacha. No yogera koko naye no mubuzo wayi muto wange chichi. Nalita gwe no likwata buzibu chi. Ngumya kugenda kugamba. Mungu gamba wenda msika na kutuwa yetu bendo ukuruwa na gana. Na mungu sanga ni mungu gamba ni mpa mameri ya kukola chi. Ni mungu zogu zibu guguva kuchi. Kuchimuli la, nga hita ina msonga ya kuwa. Uwa ya sigala mungu jabwa kwa bao. Nza sima ni kubanga nze mtele visi ngo mtu wabangole vyo vintu vya malogo mmurota. Kati yo mmurota? Waluri sara vinabela nga mmurota. Hei, ahwenabele nga ngeda ninotu kukumfa hako. Na mmurota mkubye nga mwisi do mta ingangina musula mkinya. Wabao mchala mchiroto na mwamba neda to musula yobo na musula yobo. Mwana wane tata uba jakini gira. Uri Muganda omotike. Ni mureka. Ila ni bako guwembi nyumiza na nga baba inabia kukula ni ite mtugula kukua. Taka shitula wangu wabu mkubi. Ochiguli za nini? Ok. Kakati ya kige ndo kula. Ogenda kumpeza kwa kutuwa na ncha sister oyu tusoke tukebele kwa tulavi. Na yese chilina. Kati chino nye kuu. Because ni ncheta. Kati gubele uti angato ina shifa na ncha sister oyu. Mwende sivina. Ate vya alimuwe sivina. Kwa sababu bita taliku tiki toko wade kuchi kuchi kuchi. Tali hiyo. Aina smartphone na hii tali hiyo. Kali. Katulawe chokula na ojiro unonya. Kwa zina jeta. Tujia kuongira kuongira kwa WhatsApp. Mieka tinze. Mwano marobuzivu wango kusinga. Nse sister wange woba. Bwabanga ina chankola just no take over lukomira ebiberanga byakola tebintu kako nayo olutalo lwa msajja kali kali mpe pe zako naye kuchifana nchi ya tenda zangu ina watandi kambo na pe zako kuchifana ekifana cho msajja cho china ekifana nacho sikirina ye kaina ya smartphone kaina ya beti. Kale jujiro binonyako tujja kuba tuogera ku WhatsApp. Abagamba aba Luganda bita bikonagana na ete byatika. Ngenda gezaako nnyo kulaba nti no mwana ono naye ayambibwa naye ate bwe tuba tufunye aba family tulabenga bwe tukwasaganya. Nayo gedde wali so sagala kuogera nnyo. I love you so much kwa herini for God and my country. Have a beautiful night bobango ensi joli mu buzibye. Ate bobango oli munsi gye buli mu kuchat tugezenga America ne Bungereza. Have a beautiful morning. I love you so much. Waherini. Bye bye.